Nsanze okulaba. Nsanze okusanga ali. Oli otya muzukulu wa Kasujja? Ndi muganda wange nga nsanze okulaba. Alhamdulillah. Webale tusabira. Omanyi Mungu buli lwotunula nga baga atunula mu kyenkya musiramu n'ofune akamwenyu. Buli lwentunula ku muntu abaddeko mu kkomera. Nga n'omusango munene nnyo. Muli nfuna ekyokuyiga. Ate n'enti ensi. Ekyo kikulu nnyo. Haji nsaba mbulize kuba tulaba amakya ga leero tweyongereyo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Batulaba mwenna okuva wano ku Salam TV. Nsanyuse okubalaba era nsanyuse okuba nti munjegesa amaaso gammwe. Nsaba Allah abakuume abawe obulungi era abawe ebyo byonna buli muntu kyakolera kyayagala. Amiina. Haji kuliko ekkomera. Ekkomera nalivaamu muganda wange. Tekirina mutawaana kubanga ekigambo kiri kyali kikulu nnyo era kyali kinene. Alhamdulillah. Owulira otya biri byonna baakuteekayo obaddeyo myaka 3 miramba owulira otya nga bakugambye nti Sekitto manyi twalinga wano Irene Namaja musasi waffe mu NBS yabayo ku kooti namulabanga n'agamba nti Haji Twaha Sekitto y'omu ku be bayimbudde abajiddwako emisango n'empisa engalo mu maaso. Wawulira otya Haji? Ng'enteekateeka ya Katonda bw'ebeera ekintu ekyo kyali tekirowoozeka okusinziira ku bye twali tuyiseemu muganda wange, naye twalabira awo nga kibadde era bwe kyamala okubeera ng'omukkiriza neebaza bwebaza Katonda, naye ate mu kwebaza ate nensigala n'ennaku eri abo baganda bange abakyaliyo nga balangibwa kumpi ekifaanagana n'ekyange wadde nga nange nateebwa. Kubanga ekyo kyo kyekituufu bannaffe mwenna abatulaba tukkirize tugaane baganda baffe abo tubasabire olw'ebyo ebyabateekebwako kubanga si bituufu, naye mu kyo tubasabire Katonda ajja bataasa nga batutaasa era abasaasire. Katusabe Katonda asaasire kyalimu katembo w'amaanyi ennyo nnyini ddala. Haji katono nnyo ka experience ke njagala okufuna naddala ku kkomera. Ekkomera litereeza likyusa omuntu nabalabanga ne Kurani buli ssaawa. Ekituufu kiri nti omuntu oba totereredde mu kkomera ate oba mubi nnyo. Omuntu oba totereredde mu kkomera oba mubi nnyo kubanga ekituufu kiri nti bw'obeera mu kkomera lw'ojjukira n'olunaku lw'oyinza okuba nti wazaalibwa naye nga ate tewalumanya kubanga obeera oteebereza buli ssaawa n'ofumiitiriza anti olina byakukola. Tembala byakukola temulima. Alhamdulillah mbwe emisango egyaffe gye baali bataddeko nga tetikukkiriza kulima kakati embeera saagituukako naye nga gye bali abalima abakozesebwa biri, naye alhamdulillah ffe ku mbeera gye twalimu twali abantu abakera obukeezi ne tutuula n'otuula n'olowooza nga tolina kyokola kyonna kirala okuggyako okulowooza. Kati mu kulowooza okwo ng'olina kukoleramu mirimu gy'olowooza nti ginaakuyamba ate mu luvannyuma lw'okufaako oba oluvannyuma lw'obulamu buno bwe tulimu. Obulamu oba obutadde kyekituufu okoze bulungi. Obulamu oba obutadde kati gwalimu ku bukkiriza awo okwatira Kurani awo osomera buli kimu kyonna ky'olowooza ekyakulema okusoma. Kyovula abantu babeera mu kkomera mu myaka 9, 6, 7 baddayo ne basoma ate era ne basomera ddala. Tubalaba wano tebabakulaga tubaleeta sigo baleeta wano bafunye first grade basomye bulungi. So alhamdulillah bw'obeera mu kkomera ekituufu kiri nti olina okutereera kubanga okola n'ekyali kikulemye okukola ate nga kirungi. Njogera nnyo ku nze mu ddiini yaffe nga ffe abasiraamu tulina emirimu mingi egitulema okukola gye tulowooza nti gyakyeyagalire nga tuli mu biseera byaffe bino noga gyakyeyagalire
kati wali olwokuba tulina byakukola gyonna ogikola n'ogiraba ate nga gya mugaso nnyo kwebyo byeyongereza ku mirimu emirungi gy'oba olina okukola n'olwekyo ekyo kituyambako nnyo kinene era ogenda okulaba ng'oba oli awo kiwala olowooza nti kikalubu nga kifuuse ekyangu katonda bwakusaasira nno n'ovaayo n'ojja n'ogigenda nagyo mu maaso abayivu batugamba nti ekyo kimu ku kabonero akalaga nti byewakola nga byakkirizibwa bwe lwaba ng'okigenderedde mu maaso ne kiraba nga tekikomyawo byebyo ye mukadde wange Haji Ssekitto Twaha owa Budinse Memorial Senior Secondary School Enganda waffe mu Butambala. So bwetyo bwe tuli olunaku olwaleero. Haji wagendera awo emyaka egyo esatu ebyenjigiriza tebitambudde bulungi nnyo kiri awo mu ggwanga lyattu Uganda. Haji ekisookera ddala abaana bakola bubi. Abaana mwenga abalina amasomero tebalina budde busoma bemusomesa byebakola bye bingi oba nabo beegasse mu waasiwaasi w'abazadde. Lwaki abaana bakyuse nnyo mu masomero gaffe? Omukulaba okwange bw'otunuulira abaana lwaki omulembe gugenze gukyuka tuyinza okulowooza nti enkulaakulana y'omulembe yekyuse. Olwaleero omwana yabeeranga ku kitabo essaawa 24 oba essaawa yonna gy'omukubiriza okubeerako. Akati waliwo tekinologi agenza ajja ey'amasimu. Omwana mu buli ngeri yonna yeetaaga okuba n'essimu, yeetaaga okubako ne byakola ku ssimu. N'omaliriza nga tasobola gatta bimeka bibiri mu kiseera kimu. Ne bwe kibadde ng'essimu gwe ogimugaana n'ogimulemesa naye jjukira nti oli muntu ku muntu, omuntu ku muntu asobola okuyiiya obukodyo obulala. Kakati embeera eyo onomaliriza nga abaana bw'aba alina gwe yakubidde akasimu ekiro eyo ke yebbye nako kimutwalira ebirowoozo okuba nti akyawuza ku ekyo ekyo ky'okulowooza ku bitabo byalina okusoma. Kiraba ekyokubiri kyendabamu kiri nnyo mu mbeera y'okuba nti bwetunulira ne TV zetulaba. Waliwo abaana abalowooza okuba nti waliwo puroguramu emunyumira ku TV nga ye mukwata obwongo nga hijja ayagala ne bw'abeera kusomera agirowooza bwadde ewaka agenda agigoberera okuva lwetandika banga nali abeerawo kakati nesigala nga ayagala ku buli ssaawa gy'aba asomako gy'aba alowoozaako gy'aba akolaki ogenda omugamba by'omugamba ng'alabanga amugamba ebitalina makulu wabula alina ekiki kyayagala okuteeka mu ki alowooza kali ke yatandikako akazannyo alina okukamaliriza amanya kaggwa katya mu kifo ky'okulowooza ku future oba ebiseera by'omumaaso. Ekyo ne kimaliriza nga kireese mu mbeera era mu baana okutandika okuba nti bagasseemu obwonoonefu olw'okulaba ennyo kwe balaba TV ezo ne babeeramu ebintu ebifaanagana ebyo. Kati omulenzi oba omuwala n'atandika okulaba nti ateekeddwa okukola ekyo kye yalaba akikole n'omulenzi yenna gw'aba akola ki byakoppa wali byayagala okuleeta kuteeka mu practice. Kakati bw'omukuteeka mu practice ne biwugula obwongo. Ayinza okusiŋŋana nga gwasiŋŋanye naye abiraba n'abinyumirwa ne basinkana nga bonna bagwenyufu. Ekyo oyinza okikigamba lwaki nkyogera nga ate masomero ate n'amasomero galina amateeka naye teweerabira kyenkugambye nti muntu ku muntu omuntu lw'omuyiyiza kino naye ayiiya ekikye. Kya mukisa mulungi oba mubi olwaleero essomero lyenjogerako lye twogerako Budinse Memorial Mwendi lya secondary okuba nti abaana bwe tufuga bwe tutwala bantu bakulu. Ave Kampala ensambya Kireka Bbanda Kawempe najja ng'alina pulaani ze alina ebirowoozo bye alina n'enteekateeka ze era ng'amanyi ne bw'agenda okukukola ng'olina ky'omukoze. Siŋŋana abaana nga bali basatu bali bana bataano bali mu ruumu olowooza nti bapracticinga bitabo naye ng'awamu n'ekyo waliwo omu ali ku gaadi bali abalala bali ku birala. Bw'otuukira bw'otyo basiŋŋana bali awo naye nga golooza basaasaanye kumbe bakulengedde edda eri. Eyo embeera eri mu masomero ate si wamu wabula buli wamu. So mulina ekizibu kya obwononefu obweyongezi obwo bulemesezza nnyo abaana okuwongera ku mutindo gw'okusoma kwabwe. Haji nzijukira bulungi nti abantu bonna balabye zi TV okukoppa kubadde ku buli mulembe oba regime
n'obwononefu buyinza okuba tebutandise lwaleero. Olwaleero olowooza kiki ekyamaanyi ennyo? Haji tewalaba ku TV? Nagirabako. Teyali yeewaka? Yaliyo. Zikabaawo ndowooza. Ezo zennyini ezo zaalinga ziriko n'akaggala bwe kati. N'akaggala. Haji gwe nga tewayonooneka. Olwaleero ate be tuzadde be batusinze okutegeera oba? Ndowooza ate kati awo tudda ku musingi gwa waka. Gye twakulira. Gye twakulira. Kakati bino byonna bye twogedde. Ekibiwumbawumba ne kibifuula eby'omulembe okuba nti nno tebijja kubeera na bagita impact ku muntu oyo abaabirabye n'abigenderako. Kwe kuba nti ate famire waali waliwo ebintu bibiri. Ekisooka mulimu eddiini. Ekyo kikulu nnyo kigambo ddiini. Kakati singa eddiini ebaawaka mu bazadde, abazadde ne babuulira abaana nti kino eddiini ekigamba bweti, kubanga tewaliyo ddiini ekkiriza bwonoonefu. Eyo teriyo. Etereeza butereeza. Etereeza butereeza. Kakati eddiini eyo bulwebeera mu maka, ogwo gwe musingi ogulera omwana. Nti ne bw'aba alabye biri by'alabye, ne bw'aba alina byagala okuwuliziganya, ebyo byokka byamakulu byajja okuwuliziganyako, byajja okukolerako. Kitegeeza ekyo kijja muwa obuufu okusigala ng'ali ku kkubo ettuufu. Mu ngeri y'emu n'eddiini eyo ng'ogiggyeko ekisonga y'okubiri eteekwa okubeera mu maka, kwe kuba nti abazadde okufaayo bo ng'abazadde okukola omulimu gwabwe. Wadde eddiini weeri teteekeddwa kubanga yo yennyini egunjula bugunjuzi yokka nga ate gwe totwaddeemu maanyi go ng'omuzadde. N'omuzadde yogera n'omwana ng'omulaga kyateekeddwa okukola ate nga naawe oli ekizampo. Oli kirabirwako. Ennyonyi enkulu yeeyigiriza ente okubuuka. Kakati ebyo bye ndowooza nti ffe bye byatuggyamu okuba nti oba oli awo twavaamu abantu. Twatyanga nnyo okugezesa naye bano bagezesa ku buli kimu. Kakati ogwo mulimu gw'omuzadde okuba nti obuulira omwana nti togezesa kino tokigezesa, newakubadde oyinza okuba nga omuwadde omukisa okukirabako. Kubanga kyendowooza nti si kyangu nnyo kugaana mwana kugaana nti kino tokiraba kino tokiraba. Oluusi bakaluubirira abazadde kubanga we tojja kubeerawo buli ssaawa ng'omulagadde TV nti togiteekako. Naye ekikulu bw'aba abirabye obwongo bwe olina kyoyongerako gwe okumutereeza nti kiri kyolabye si ekituufu newakubadde ng'okirabye. Era tukigezesa nga bwolaba batulaga lesoling batugana naye tokigezesa at home. Si be bakateeta era tulaba abasitula ne bakuba wansi rediyo bamusitulamu kuba wansi ng'afa. Okitegedde? So embeera eyo kitegeeza omuzadde eddiini weeri mu maka naye naawe okola omulimu gwo ogw'okuluŋŋamya omwana ng'omuteeka mu kkubo yateekeddwa okukoleramu ekituufu asobole okugenda mu maaso nga alina omulamwa mu ngeri y'emu ate nga naawe oli kyakulabirako nga byoyogerako naawe obikola. Amasomero g'obwannannyini mufubyeko kukyusa naddala ebyenjigiriza naye ebintu abaana bye basoma Haji nga bingi nnyo. Olowooza bwongo bwa mwana n'alondamu ekinaamutwala mu maaso oba ayole buyoozi tumusangeyo nga yayoola n'ajjula. Ku Budinse Memorial gwe nga ggwe kyanjawulo ki ky'oteekamu mwana oyo nti asoma ebingi abitunuulira ati naaba ng'asobola okulondako? Okusooka kwa byonna ku bintu ebingi eyo sisiimu yaffe yeeriwo kwe tulina okutambulira. Kakati eyo tolina choice, tolina kusalawo nti ate nja kukola ki, wabula tulina okugenda n'eyo sisiimu bakama baffe abatutwala gye baateekateeka gye baalonda okulaba nti ennungi. Yali badde ennungi by the way olw'ensonga nti ekoona ku buli kimu. Buli lwokoona ku buli kintu mu maaso tomanyi kigenda kuddako. Oyinza okuba gwe weetegekedde kino naye neteekateeka ya Katonda ogimanyi bwekyuka. Nti tolowoozeza ku kompyuta naye ate omwana gy'agisanga mu maaso. Okitegedde? Nkiraba Haji. Kakati mu ngeri eyo, mu ngeri y'enteekateeka y'abateekerateekera okusoma kuno, bw'oba okitunuulidde mu ngeri emu oba endala tebaali bakyamu nnyo nti olw'okuba oleme kubeera mu gundi emu yokka bweti nti enki oyinza okutuuka nga ate kyalina katale. Enki oyinza okutuuka nga tekyasobola kuyimirizaawo kyoyagala. Naye ng'ate wano tolinaayooko wadde akatono konna ke wafunako. Kyova olaba bakuwa buli kamu n'okatoolako olwogerako mu biology n'omanya ku bulamu bw'omuntu nti enkya singa osiŋŋaana omusawo n'akubuulira ku ky'obulamu bwo
ate ujja kuboga ojjukira bulungi nnyo kiwasomako wali ne bw'obanga tofundiikiridde mu busawo naye osobola okuba nga olina kyojjukira ku byowali olabyeko okay nga kati bw'oli mu studio olwaleero oyinza okuba bakubuulyako mass communication wasi walabako ku byempuliziganyaawo ne bagamba nti simu ne bajinga bwe bati n'omanya ku peesa eryo naye katono kati ogenda okugituukamu bunoga olaba bwemalidde nga ndi mu peesa yiri nayigako wali kiraba so ekyo kyalibadde kituyambako mu ngeri emu oba endala naye oluvannyuma kyalibaddewo embeera y'okuba nti omuntu abeerako n'ekkuba ettuufu lyennyini lyakwatanaga nti lino wano neesibidde era bwengenda okukolera n'olwekyo obudinse tubadde tugezaako okuba nti abaana baffe kyamukisa mulungi baterawo policy ennungi nti ku entrepreneurship kati tekyali ya bigambo akwogeramu bwogezi natuka nendaba abaana nga basiika zichapati balina baddukanya kantini so mukama wange eyo ensonga twagibakwasiza ddala abayizi otuuka ddala ku budinse nga tulaba nti beetaaga okuba nti batambuza emirimu fe kati bano abaleeta zikantini ne bazipangisa abantu bano bazikoleramu bizinesi zaabwe ekyo twakijjawo ku budinse twalekera omukisa abayizi bakyekolere asobole okuyiiya akalimu k'omutwe mu budde obutuufu nga kiri mu programs zennyini ezitambula okuba nti bennyini bategeera nti bwe mansubudde kino kivaamu kitya kyekigendererwa era ekyo gavumenti njebaza okuba nti yaleeta ensonga eyo negamba nti entrepreneurship erina okubeera practical erina okubeera practical ne bagiteeka mu masomero nga omuntu wateekawo embeera omuntu wategedde okukola kira sebu kati bw'oba togikoze yemu ku gundi gye bamaakinga n'olwekyo abaana baffe ekyo tukikozeeko tugezezaako n'okuteekamu agriculture kuba nti ekifo kye tulimu kijjudde ebyobulimi tugezezaako okuteekawo ebyobulimi abaana tubateekerawo ennimiro zaabwe ez'enjawulo entonotono era kati ebimu ku bintu bye tukozesa obuto obutonotono wano obwokulya vegetables nakati tumaliza nga abaana be babyerimira bo bennyini mu ngeri yaabwe mpola mpola ate nga gulinga musomo ate n'okuyiga si bibonerezo kubanga luli ffe twakuleera tulima mu masomero naye kati ng'abamu babifudde ebibonerezo so si bibonerezo kirina okunyumirwa banyumirwa bakifiiringamu tukitadde nga tukitadde mu compound mwennyini tekawo buposhoni butono onaalima akatungulu olinaalima ennyaanya olinaalima green paper bwe bityo waliwo ebyenjigiriza wobitunira n'olaba nga bigenda kukyukamuko nze ndowooza nti bakama baffe kati be balina okuba nti batunuulira ensonga eyo nga bwolaba ennaku ze bagenda bataganjula curriculum bagenda bagikyusakyusamu ebimu ku byo batandisa obbiraba babitunuddemu bagenda babizuula era bakyusakyusaamu enkya n'eggulo kyendowooza nti tusaba katonda abateebese okulaba ekituufu babeere nga kyebaleeta kyennyini kyekigenda okukola ki okuyamba omwana w'eggwanga okusobola okuba nti aganyulwa mu kusoma kwe Programu Omukeeze ensonga semasonga ndine Haji Twaha Sekito muyita kaawonawo kubanga kwagalize komera bakusindise mu kufa kyekyo so kaawonawo wali nnyo baali babajwetekako emisango gy'okutta basiraamu abo babafaafa mangu awo so n'asimattukayo n'avaayo naye nga mukulembeze w'essomero eritibwa Budinse Memorial School byenjigiriza kwatagana ate n'akola obusuubuzi ebiseera bye eby'eddembe ayina era byakola abaana abawala baakize nnyo amatendekero aga waggulu ne wansi eno yonna agenda kumpitiramuko tulabe abawala be bagezi kati oba kale katumulemu katono oli ku lutimba olw'Emirembe Salamu TV Omukeeze ensonga semasonga ze Ibrahim Ali kulikayo nnyo mukuwumulamu olutimbe kwokyalirwa olw'Emirembe Salamu TV webale tulaba nkujjukiza nti ffe wano mu Next Media tulina ebitongole 7 ebiri mu umbrella ya Next Media mwe muli nnyaffe NBS mwe muli Salamu TV Sanyuka TV
Tuina Next Communication motoka yaffe mugiraba vaani etambula kuolabira byolaba ebyo. Tuina Dreamcatcher maloboozi gano gowulira agakola obulanga obulungi Dreamcatcher. Tuina Narrowcast radio yaffe ya online era kwero natera okulira amaloboozi gaffe nga gafulumirayo ate ne tujja tuba ne Narrowpost olupapula lwaffe ku simu yo kwolinga agise kitto waali director Budinse Memorial osoma busomi otudde walina abaana nobaga kanono bagambye bati so yembera kati eriwo bwetyo bwetuli ye Next Media mwetuli mwetukolera mwetukwaziza emirimu gyaffe bwetutyo nga tuli wansi wa umbrella eyo atene nyaffe NBS Haji wetugendedde mukumulamu nga tutunuulidde ebirungi n'obulabe obuli naddala mu ntambula kati ebyenjigiriza. Bwe tutunamuko abaana abawala ku mitendera gyonna babadde waggulu nnyo. Ebibuuzo by'obusiraamu byakomyewo ebya siniya 4 ne siniya 6 abayizi abasinze babadde bawala. Ebibuuzo eby'ekyomusanvu Piero ibyo byakomawo abayizi abasinga yali muwala. Era Piero iwo obusiraamu omuyizi yasinga yali muwala. Bwe twagenze wammwe mu secondary senior 4 senior 6 babadde bawala be bakizeeko. Amatendekero ag'ebyemikono n'abasawo bagenze okufulumya nga bawala be bakize. Haji abawala be bawaayo obuddo kusoma oba be bageze nnyo kuba kati manyi Ajati Fatuma Kigongo Sekitto agenda gamba olabye ffe bagezi. Haji abawala be basinga obugezi emyaka ng'ebiri kati 2017 2016 17. Muganda wange ali ekibuuzo ekyo kirungi naye bw'oba otunuulidde generation mwe tuli oyinza okukisanga nga essaawa zino omulembe omukyala gwe gusinga obungi. Omulembe omukyala gwe gusinga obungi. Era ssebo abakyala kati be bangi ensi yonna okusinga abasajja. Ekyo bw'omala okimala ekituufu kiri nti ne bwe tuba tunuulira abakozi b'ebikolobero abasinga obungi basajja so si bakyala. Era ne bwogenda mu kkomero osanga abasajja 3 abakyala 10. Kikuwaaki abakyala bangi mu butonde abaami batono. Kyokka ate abasajja be basinga okuba abakozi b'ebikolobero ate abatono. Nkiraba. Ekyo bw'oba otunuulidde omuntu atambula n'abantu b'okulembera oba ng'obalaba era ojja kusinga n'amawaggali we gasinga bino bwononefu twetwogerako era abasajja be babutandika. Be batandiikiriza tojja kusanga muwala kitandise oba omukyala. So kigenda okusangibwa nti n'obutonde bw'ekikyala bubeera bukkakkamu. Katonda byali atutonda omukyala aba mukkakkamu. N'olwekyo abakyala so nga ate mu kuba mu magezi omusajja yasingako ku magezi mu ntonda y'obutonde. Naye olw'okuba nti omukyala aba mukkakkamu n'okwekkakanya n'ebimutawaanya obutakola waasiwaasi n'okukola obwononefu ebyo nga bifaanana bwe tubirabye abakyala oba abawala abaana abawala baconcentratingako kinene kimuwa obudde okuconcentratinga nkiraba okusinga ate omulenzi ate waasiwaasa amutwala omuwala n'agamba kansome n'amanya ennaku. Kakati ogenda okukibala n'okigattagatta nga bwe tubyogeddeko ng'olaba mu buli ngeri yonna abakyala balina okusinga oba abaana abawala balina okusinga ku balenzi mu kupafominga obulungi lwa nsonga ezo kubanga era ne bwe tuba tubeera nabo nga tuwangala nabo era weesanga ng'abawala baba bangu bakufuga okusinga abalenzi. Kyekireeta ekyo nti bo bali down. Bw'omugamba ekintu akiwulya n'akikola ki ne bwekuba kuyiiya kugamba nti nno akole ekyenyume kyekyo mu ngeri y'okulemesa oba okubuzaabuza era okisingana mu balenzi be basinga okwagala okuteekawo embeera y'okubuzaabuza.
kakati okubuza obudde bw'omala ng'okola ekyokola okubuzaabuza eryo yakutwala okumujja ku mulamwa bwe obudde obukufaako okuba nti tosobola kumalira budde ku kye bakuwa kukola kubanga oyagala kuwakanya. Haji bagamba nti eddungi liva wala naye waliwo ate abagamba nti ate njagala kwavulira wano Kampala. Haji ensoma eya Budinse n'omwana we Kampala wano mu ssomero A oba B olina wootuuse tumukompeyalinga kuba mukola ekibuuzo eki abantu bagamba nti amasomero g'ebbalibbali gakola si buki naye ate bw'otunulamu olina ly'osinga ate nga liriwa Kampala. Olowooza kiki kye tuyinza okukola okukkiriza bannayuganda nti omwana alina kuvaako wano okumpi wano agende e Butambale? Nze ndowooza nti ekyabantu kibaleyo bulemi kubala naye omwana ali wabweru wa Kampala yateekeddwa okuba nti yasinga okusoma obulungi. Lwaki Haji? Olw'ensonga ekifo mw'abaali kimuteeka mu mbeera ey'okusoma nga mukkakkamu nga talina waasiwaasi ow'okulowooza nti ajja kumala agendeko wali agendeko wano ey'obutaba n'abantu bano baalaba ab'enjawulo olw'obutalaba mmoloka zino ez'enjawulo. Bw'okimanyi nti omwana bw'aba asoma ne wabeerawo emmoloka eyingira emmoloka eyo nga nnungi enyirira nnyo tuyite yonna gy'oyagala kikyusa obwongo bwe n'akyuka n'atandika okuba emmoloka ebannaye emmotoka n'agyegomba mu mutima kugyegomba okwo ne kudivertinga obwongo bwe okubujja ku kyabadde aliko. Kwegamba eno ebibuzaabuza bingi webale nnyo eri ebitaliiyo kati ekyo nga byekuletedde ku mmoloka kitwale ku muntu kitwale n'ebirala ebifaanana bwe bityo omwana asobola okutuula wamu n'asoma ebitabo bye. Wabula ekimu ku bireeta okugamba nti amasomero g'omu kibuga gaagala okusinga ku g'omu kyalo watera okubeerawo ekizibu kimu nti omusomesa asomesa ekibuli tosobola mugamba kumutwala Butambala ajja akubeyo ekyeyo eky'eddakiika 2 olwa distance olugendo so nga ate wano ng'olina wano ne bw'oba olina kamufumbiro bwe kati omugamba nti yitawo nze nkuwa n'omuwa ekikye kyayagala ava wali ekibuli nakkirirako ewuwo n'amala okusonsekawo kyasonseka omwana webale nnyo wanaakakuleewo. Ekyo kyekimu ku byendowooza ebireetawo abantu okuba nti enjawulo eyo eyagala okujjawo olw'okugabana okwo kw'abantu abalowoozebwa nti bali waggulu mu mutindo abalowooza nti eyo tetusobola kugendayo wafaanana bwatyo naye nabo tubakubiriza sebo bajje mu byalo kubanga eyo gye twava era gye baava aveeko ekibuli oba kawunkumizimu agivuge avugeko ku pajero ye kubanga abamu babuwazi pajero abo sebo avuge ku pajero ye agiteekemu amafuta agireete ku Budinse sebo gyekyo kyekimu ku biyinza okuba nti byagadde okuleeta okusukkulumamu akatonotono naye nga ffenaffe kyetukoze okulwana kw'amaanyi okuba nti tufuna abantu abalungi ne tubateekawo ku ground bagumirewo ne tubawa bye beetaaga okuba babe nabyo tusobole okuba nti omutindo ogwo gwennyini tugutuukako era sebo nkukakasa nti kati gye tulaga tulaba era tujja kutuuka ku level okuba nti ate tobawulira era bwe nzija ku Budinse nsanga parking yo ejjudde ekitegeeza abasomesa bazivuga ne bava e Kampala ne balumba naye nga kiki kwewaayo n'oba n'omutindo gweyagala quality omutindo ogwo buli ogubeerawo n'oli omusomesa kimuwaliza okuba nti ajje kubanga awulira nti jajja wamuwa omutindo naye. So ekyo kyo tekitulwanyisiza naye nga gwolina okusooka okukiteekateeka gwali ku ground ekimala okuyimirirawo bano bajja bamaze okulaba nti kimaze okuyimirirawo. So embeera eyo gye ndowooza nti yejjamu enjawulo ku masomero g'omu kibuga n'amasomero g'omu kyalo. Nina akabuzo kange kakwatagana ku nnyambala simanyi weeyingirira mu byanjigiriza. Budinse bambala batya? Nze ne bwe naaba mmanyi abaana bambala batya? Budinse bambala mu nnyambala eweesa omuntu ekitiibwa. Twabawa sikaati nga mpanvu okuva wano okutuuka wansi mu ntumbwe zaabwe ku bigere. Akati ngo ne tumuwa bulawuzi ye gyawulira nga agyambadde n'emunyumira bulungi.
atafiitinze kweraliikiriza balimu bamulinaanye. Ekyo tukyewala nnyo kubanga ebimu ku bitawaanya abasomesa nosinga nanga abasomesa bagudde emisango nga bwewabuulidde abantu nti mbadde luzira sebo mbadde luzira ebimu ku byenda byeyo obusibe obusinga obungi luzira bw'aba busomesa abakutte abaana. Omwana ali ku nnoni wali naye lyebitiggula bwe likkirira bwe lyambuka. Omusomesa naye muntu bw'atunuulira okwo ebitiggula okwo omwana n'ekkala ye n'ebimufaanana atandika okulowooza ebirowoozo ebitali byakumusomesa. N'alowooza birala. Okyegedde kubanga abaana abasomesa ab'omulembe guno abasinga baana bato. Era bagenda kubuuza musomesa nga bato nnyo. Baana bato. Olusinga oyinza okuba tojja na kimu nayinza nnyo kati kiki tuyambeko ku basomesa bano okuba nti abaana bano tubasabika bulungi mu nsabika etajja baleetera waasiwaasi newakubadde golooza nti baba bisoma naye nga tamukemye nnyo kubanga osomesa mubiri naye omwoyo guyinza okuba nga okoze ekikusigadde tegutegedde kyegugamba omwoyo gwe gusikirizibwa nakiri. Nolwekyo nze ndowooza tubamaza bulungi tumala tubaddira ne tubateekako akaveeri ku mutwe n'aveiringa ate ne banyumirayo bulungi nnyo. Ennyambala eno mu byenjigiriza erina kyetegeeza. Ojjukira mu ssettendekero awo waliwo we baali bagaanya abasiraamu okubikka ku mutwe ng'agenda kukola ebibuuzo. Mwe mukikoze mutya okulaba nga at least abaana mubeesiga baleme okubaako ne kye bakola bali kye baali beeraliikirira. Andi kakati omwana akkirizibwa okumutakula omutwe olw'okuba nti mu ddiini yaffe nakyo kirungi. Ate teweerabira nti bwe tuba tubabikka olw'eddiini naye nga ate tubabikka olw'okuba nti ye uniform. Kubanga n'atali musiraamu tumusiŋŋaananga naye yeebisse. Mwattu n'anyumirayo Kamalu Bukamazi ne yeegomba okuba nti ayambala bw'atyo. Ye gwe tonnakiraba gunoomulema ensonyi okunandagawo katono nti n'abatali basiraamu abasinga obungi kati omutwe bagusabikira ddala ng'abasiraamu. N'agubikka bulungi nnyo kubanga awulira nti lw'abanyumye era bw'atunula mu ndabirwamu bw'ati ng'asabisa ekintu kye bw'ati awulira ng'ateredde. So ku mbeera eyo kikkirizibwa okuba nti omwana agenda mu class agenda okukola ekibuuzo bamuggyeko akantu ako nga tamatidde okukakasa okulaba ki ekirimu asobole okukeberako alabe nga talina kirimu then azeeko akanaakanike kaveeroke. Nolwekyo eyo embeera tetugivumirira tetugigaana omwana okuba nti ayazibwa bulungi ng'agenda mu kukola ekibuuzo. Obuntu bulinga bubiri busatu. Waliwo kintu kye bayita okusambisa amagulu abiri. Bantu babiranga nnyo okusambisa amagulu abiri ddiini n'empisa n'ebikimu ebiri. Kwegamba Haji oli mukulu wa ssomero ate omutendeke. Amazima amatuufu abaana be musomesa kati balina obwongo obugatta ebintu bino byonna ebibiri. Era ewo ku budinso osambisa amagulu ago abiri. Njagala okuwa essanyu nti olw'okuba nti tulina obwesige mu Katonda waffe yatutonda. In fact kyabadde ekyannaku zitali zaawala musomesa omu yali akyogerako nti omwana bw'asoma Quran n'agitegeera bakisanje mu mbeera eya bulijjo ng'omwana oyo waliwo abaana bakwata Quran bamala okukwata Quran balina class gye bababuusa senior 1 omwana atudde akoze Piero webale nnyo asomye Quran ogwo mwaka agubuuka n'amukanyuka mu S2 namamukasuka mu S2 naye omwana bw'atuuka akola ebintu byonna. In fact bali bachoga nti takola P6 oba nagenda mu P7 akola Piero n'abanga yasoma P7. Ekuba ebiseera ebisinga batera kuba mu P6 wakolera Piero w'obusiraamu ate n'agenda n'akola Piero class yo tebagisoma naye bayita ne basinga n'abadde bagisomye. Kiki ekiraga nti okusambisa amagulu abiri tekikuggyako kuba nti osobola okukola ki era ssebo ku budinse amagulu abiri tugasambisa abaana bakola ebyoluwarabu wamu n'ebyoluzungu. Era omwaka oguwedde twafuna center namba y'oluwarabu eya primary twatuuza abaana 4 ne tufuna first grade 2 ne second grade 2 ennungi.
already ate nga ng'abaana abo baali batudde ne senior 4 ate nayo ne bagikola bulungi so ne babanga byonna basobodde bikwataganya olero ayina ebbaluwa ya primary ey'Oluwarabu ate nga ayina ne certificate eya senior 4 kitegeeza nti kisoboka bulungi nnyo era kitambula bulungi nnyo. Amina. Ebyenjigiriza bya Uganda bibaddemukko nabi. Makerere University Haji esettendekero. Era naawe bw'oba osomesa abaana obagamba nti mugenda ku IUIU oba Makerere. Makerere ayina ekintu kyeyakoonyeeko wadde babadde beekubyemu endobo naye tebannakitwala nnyo. Bagamba bagenda kujjawo okusoma okw'akawungeezi. Prep gye badde bayita ey'olweggulo. Ey'olweggulo. Haji mu ndowooza yo okalinako ndowooza kyako? Bwe neeba ye nteekateeka nga gye baleese tujja gigoberera naye nga mu kulaba okwange ne bwoba otunuulidde obutonde omwana obwongo bwe bubeera nnyo ku biseera eby'okumakya oba omuntu yenna nabwate bwe yatonda biseera by'okumakya obwongo bwe bubeera sharp mu ngeri y'emu n'ekiseera ekyo eky'olweggulo omuntu wandirowoozezza nti woowummulidde kulakyo bw'oba otunuulira abantu abakola emirimu gyabwe batera nnyo okufunamu obudde obutunuulira mu bintu ekyokulabirako ogenda mu banka mu ssaawa z'akawungeezi awo bwe babalansingira ebintu byabwe ssaawa 11:10 nga baggalawo olowooza baggaddewo bagenzi mu banka omwo babeeramu paka ssaawa ez'ekiro oba 3 kati lwaki tebatuwa ssente baba mu budde bwabwe kakati obudde obwo bw'obuwa omwana n'abeera ng'akola ki awummulamu ayisizaamu byakola byabadde akola ki kimuwa okuba nti arifreshinga oba oli awo bwe baba n'abasazewo nga balaba kyekituufu kyetujogera nakyo naye nga kibadde kyongerako okuyamba ku mwana okufuna obudde oba okweyisizaamu ye kubanga bino n'ebiseera ebisigadde baba bamusomesa buki busomesa kati wali naye akwate ku bibye byalowooza bibadde bamusomesa abitegedde. Twagala kumaliriza Haji oli musuubuzi. Toli musuubuzi? Ndi musuubuzi. Omusuubuzi okwasaganya otya ebyenjigiriza n'obusuubuzi bino bikwataganawo bitambula? Bisobola okukwatagana bulungi nnyo kasita omanya nti kino okiwadde obudde buno nakino n'okiwa obudde ekikulu kugabanya budde bwakyo obutuufu nomanya kati saawa zino mbeera mu byanjigiriza saawa zino mbeera mu byabusuubuzi obusuubuzi bwange bwenkola nyina akaduuka kali awo oba edduuka liri ku Temiseewo lyeta by'amasanyalaze era mwe nali nkumanyidde manyi okutambulako nengendako ekyayina neleeta ebintu ebyo bwenkomawo nengenda ku ssomero nendaba abasomesa basomesa batya bitambula bitya abaana batambula batya eno edduuka litambula n'ebizinesi etambula essomero bwe liba nga byegizegizemu abazadde baganya okuleeta egundi ogimanyi naawe abazadde tebalina ssente ng'okwata mu masanyalaze ng'otereeza egundi kubanga ekintu kitambula otegera bizinesi obaka bw'obusembayo eri bannayuganda ku byenjigiriza obwa Budinse Memorial. Budinse Memorial School essaawa zino twogera ndowooza erina emyaka 12 myaka 12 kati ng'eri mu nsiike njala kubakubiriza okubagamba nti Budinse Memorial School eri Butambala eŋŋando Butambala nga yasetingibwa ku musingi ogw'ekibuga naye ng'eri mu kyalo bw'otuuka ku Budinse olowooza oli mu kibuga tokkirizangako nti nosobola okuba nti wano wooli kyalo compound yansanyusa omuddo mbirese toyogerera kubanga buli muntu waba agirabyeko naye ekituufu kiri nti Budinse njala bakubiriza muleete abaana kwaki ekisinga okuba ekikulu muleete abaana be bakama baffe abazadde mutwesige tulirede okuba nti tukola omulimu gwaffe tujjanjaba abaana b'eggwanga abaana baffe tubafuula ab'omugaso mu ggwanga lyaffe eno lyetulimu era mu ngeri y'emu nenkubiriza abazadde abalina abaana abakyatwesize nti mutuyambe akaseera kakazigizigi sente tezirabika naye muweereze mu mpolampola kubanga Budinse akatonotono buli muntu kaba alina enteekateeka etwagibalaga buli muntu wasobola okuweereza muweereze
sente zisobole okuba nti ebintu bitambula. Era Budinse gye tuli tutambula bulungi, taamu yaffe tunaate ogikomekkereza. Insha Allah guno omwaka tubasuubiza okuba nti ebintu bijja kuba birungi nnyo. Naye mutuwa abaana temukoowa kubanga tumanyi wali abaana bakyali ewaka. Tusobole okuba nga tubeera nabo. Nze omusajja yakava eyo gye mbadde bw'ompa omwana oba onkubagiza bulungi nnyo ne botaleeta mbuzi. Omusajja atagenda luzira kulambula Sekitto. Oba onnambudde kase ompa omwana najjasoma. So ekyo kye kigambo ekisinga okuba ekikulu naye nga mbakakasa si kutuwa abaana bwana wabula kubawa ssuubi nti abaana baffe tujja bafuula ab'omugaso mu nsi eno. Tumira abantu nve wano. Nga sinatumira abantu bange sinza buteebaza Salaam TV olw'okusobola okutukyazaako wano ne tuwa omukisa guno ne tutuusa obubaka bwaffe eri abantu b'eggwanga kubanga gino emirimu gye tukola gyaffe ffenna gya ggwanga lyonna twagala tutambulire wamu oba oliawo lwe tujja okuba nga tugenda mu maaso buli muntu yeetaaga munne. Nsaba Mukama abawangaaze abawo obulungi ebigendererwa bya TV eno bigende mu maaso bakama baffe abagitwala Allah abateremu obwangu mu ebyo bakola. Mu ngeri eyo nja kutumira ku bantu bange mwenna okusingira ddala abazadde mwenna aba Budinse abatuwa abaana baffe nammwe abaana baffe aba Budinse abakozi baffe bonna aba Budinse mukyala wange Fatuma Kigongo Sekitto baganda bange mwenna nentumira ne baganda bange mwenna abali Luzira okuli Sheikh Saji Kawoya Yusuf Kamoga Abdul Salam n'abalala mwenna nembasaba banna Uganda mwenna tusabire baganda baffe abo abasiraamu mwenna kubanga baganda baffe gye bali alhamdulillah Allah abataase bave mu mbeera eyo kubanga sinungi biidhinira eri omuntu omulamu. Barakallahu fiikum jazakumullahu khairan. Tweyanziza nnyo ssebo eyanzeeke Allah tuwe obulungi. Ssebo bale nnyo weebalire ddala. Nze Ibrahim Ali Haji Twa Sekitto Director Budinse Memorial bw'atyo wabadde olunaku olwalwo bwetyo bwetutambulidde tutambulidde mu byanjigiriza okulaba nga eggwanga litambula bulungi ng'abaana baffe ba mugaso nnyo. Tumweyanziza nnyo kifaananyi kyakuwadde kirungi nange abali Luziraawo Action Bay n'eri ewalala mbatumidde nnyo era mbagaliza olunaku olulungi. Kale nsaba akuumira awo Ssaabasajja Kabaka Buganda wangale n'abagereka agerekera Obuganda. Assalamu alaikum warahmatullahi